Then the rest be given to the captain and he will give to the team. Captain will receive those medals on behalf of the team, then share. Wow. Congratulations, St. Barbara of Guys Volleyball. Selena Christian High School, as you can, we recognize the performance of the following institutions. Now, St. Mary's College, the second position. Nze Najjuko Lydia Gift, Captain, St. John's. Ekisinza otuyamba okuwangula zino empaka support ne cooperation bakoti bafe abalungi ne director okuteekamu ssente. Emyaka 3 nga muwangula buli mwaka tugambe nti bemuzanyawo nabo nedda b'amaanyi naye ffe okukkiriza kwaffe n'essubi bye bituwanguza. owulira otya mpulira essanyu lingi nnyo. tusubire ki ku mutendera oguddako ogwa zone? Ffe buli kaseera tuwangulanga. Najjuko Lydia Gift, St. John's. Comes. I want to request the teacher to go. Then that's the awarding ceremony of the boys volleyball. Ekitusobozesa okuwangula tubadde tukwatagana era ekisinga okuleetera obuwanguzi bonna ku ttiimu kiba kya cooperation kasa mukolera wamu obuwanguzi bwagye buli era tusuubire kyekimu kyakuwangula kyokka kasina tunasigala nga tukwataganye bulungi era nga wekibadde olwaleero. Amannya agange sigadde yenze Kevin Kakumizi okuva ku St. John's School Mukono Kawuga. Olwaleero tugenda kugaba ebikopo kubanga bwe mumala championship tugaba ebikopo era nga musawa ntono nnyo okuva kati tugenda kugaba ebikopo mu handball wali kyawedde dda aba St. John's Kawuga bawangudde abawala n'abalenzi ate wano Seroma ndabaire ekyali ebya mu bawala n'abalenzi abawala yawangudde dda ate ne mu balenzi olaba tuli mu seti esembayo naye era nga ekyali ebyo okujjako nga waliwo ekikyuseemu. Omutendera guno gututwala ku zone jjukira nti zone yaffe eno yateekebwateekebwayo SSA ng'erimu district 4 Mukono Kayunga Buvuma ne Buyukwe. Olwekyo ttiimu ezikwalifayinze wano ttiimu 4 zigenda kutukiikirira ku zone ezigenda okubeerawo okutandika ng'ennaku z'omwezi 20 guno omwezi mu bifo ebyenjawulo naye ng'okusinga tugenda kubeera Buyukwe ate n'emizannyo yatujja gizannyira mu district yaffe eno ey'e Mukono.